Mami yo. Mami yo. Mami, did you ye? Toku, lava, sokolo. Yes. Okusooka edda njankwanjulire kojjaawo Douglas Seguya Mayanja Big Events omukyala asoose okutegeka ekivulu kya Kirimaanyi nga nze mu Uganda Manager Jibe okwekeriza obudde nti bukuweddeko sitaffe Nyanjula Mutima Robert Jackson Nkuuke Manager Nkuuke Jackson Yesebo Yesebo Boko Era owekitiibwa oyo yasinga okundaga omutima omulungi andaga nnyo omutima omulungi yadolumu alemerewa naye gusinga mulungi tulako wazi ono ye nyaffe yazaala ffe abaana oyogedde ku palaso oye mama wa palaso oyogedde ku Seguya ye mama wa Seguya oyogedde ku nze oye mama waffe mama nkwebaza nnyo mu maaso ga Katikkiro weebale kuva muzaddirifaanana nga ffe Wabale tuyigiriza mpisa natufula bagumu nakuddira ebyange kankekereze. Mukama wange eno kino kivulu bakiyita legend gwanga mujje. Nkoze ebivulu bingi. Nga bwogaye twali katikati tutambuda mawanga. Kino nakiyita gwanga mujje. Mu Buganda nsubira nti omulanga gwanga mujje guyina omuwendo mungi nnyo. Osobola okuyita abantu mu gwanga mujje ngo bayise olw'ennaku. Bajje gwanga mujje zinsanze. Naye ono eggwanga mujje mpisa abantu balabe bwe tufaanana balabe bwe tukola emirimu gyaffe balabe Obuganda bwe buyimiridde taata ze ni musajja Muganda sijja kumalya budde kutambula naye kasita otegedde ndiko gyawo njanyimirye mu kitiibwa kya Buganda nyime mu kitiibwa kya Uganda nyime mu kitiibwa kya mawanga gonna mikwano gyaffe kibanda bayita nebaga nti ggwanga mukole eki mujje Katikkiro ne yanza nnyo obudde bwo bwatendo Neanze ebigambo byo era mbitwalira ddala ku mutima gwange n'obwongo bwange mbigabane ne bavubuka bannange naye nga owekitiibwa Katikkiro naye obubaka bwe mbadde njawo okutuma oba bwe mbadde nsaba ompisizeemu oba obusengejje abantu tuyitiridde okweyawula abantu bakyalina mukwano abantu balina eggume osanga omwana myaka 15 tannabatizibwa Osanga omwana yazaaliddwa ennaku ttaano tannaobeera linnya kale tulinda akalira kaveeko naye ennono abantu baazivaako mbasaba nga gavumenti ya Buganda nga mpita mu Katikkiro waffe owekitiibwa mukwano gwaffe mukulu waffe gwe twagala ennyo tukwagala n'omuzeeyi gwe biyite ebyokusaaga Bobi Wine yaakavaawo no juzi nange nzize wizaze n'abala tujja kubanga otwanguyira obukulembeze bwe obulungamu tukwagala Nsaba nnyo mwe n'abakwano bange batukwata ku kamera zammwe mujjukize abantu okujjukira ennono zaabwe abantu okujjukira obuva bwabwe abantu okuba abalungi olulimi olulungi luvamu ebigambo ebiki abantu tuddemu tukwatagane Katikkiro ng'ambyeko katambika yalabyeko saagala kwesibako mwakalabye nammwe n'ezo mpisa mbi okuva saidi eno n'empisa mbi okuva saidi enki endala lwaki tetukyalina kabuntu tetukyakwatagana Katikkiro abantu basanga omwana agenda okusoma ng'atudde mu Land Cruiser yinaamuyitako ng'ate edda baavuga ng'abasomi banango bwasseruganda bwetagibwa mu Uganda yaffe ebyabakulembeze mukama yabalonda ng'abakulembeze tubaleke tubasabire batutuuse gye balina okukola ki kututwale n'abakulembeze mbasaba mwesibe nnyo okukwasaganya abantu Kulasa mujja kulembera abantu nga bali matabaga bayawukana Katikkiro mbeera ku ground eyo abantu bayawukana osanga omwana omuto ng'avuma omuntu omukulu n'osanga omuntu omukulu ng'amegana n'omwana omuto mbeegayiridde nnyo Katikkiro
obubaka obwange bwedidikirira ne show yange eno is peace, love and unity. Bajja tubuuza nsembyeyo kano Obuganda butugamba nti bajjajjaffe baali baweesi, bajjajjaffe baali batabaazi, bajjajjaffe baali bagezi. Bugenda kukyanga na bajjajja b'abantu tuliswalo baliga nti bajjajjaffe baakola ki? Bajjajjaffe baali bakubi ba ndongo, bajjajjaffe tebaafaayo. Bakwano bange mwenna mbakubiriza tucreating obujjajja obuliddako mu mirembe egirikikola ki? Egirijja. Njaa n'omulembe gwaffe omulembe omutebi. Omulembe ogwa nga tuli bakabi gwe obusajja gwe. Naye obwakabi bwaffe babulayi mulembe girikola ki? Neyanziza nnyo neyanze. Certificate ze baguze. Jose Chameleone. We should get a look at it, say. Attend the family later. Now we meet you. Meet you now. Jose Chameleone, gwaita ebimanya matufu Joseph Mayanja. Neko jango omulala Douglas Seguya amanyiddwa nga Weasel. Naye ate ne jjajjange mukyala Mayanja azaala bano. Omanyi ndaba wano abato tebamanyi bintu bino. Azaala maama wo abeera jjajjaawo. Kojjaawo azaala maama wo kyava abeera jjajjaawo. Mukyala we kyava abeera jjajjaawo. Akati mwami Mayanja azaala bano kojjange kuba wangabi mukyala wa bajjajjange naye ye wanyonyi nyange sanyuse okulaba n'abalala be muzze nabo mukyala oli ndoza wa Lugave yazaala oba omukyala ono ono go bayita Bigi sanyuse nnyo okulaba ku Bigi mbadde mpulira muwulire si kya bulijjo okufuna ba promoter abakyala. Naye ndoozi ono y'omu ku bo. Abalala bajja kubatubuulira naye nabo nsanyusa okubalaba. Nsanyuse okwaniriza bannabitone. Naddala nga akutte bendera kakati ye Jose Chameleone. Sooka nkwebaza. Emyaka gy'omaze mu kisaawe eky'okuyimba. Mingi n'osigala ku meini si kyangu okubanga otambuza ekitone n'osigala ku meini okumala ebbanga eggwanvu kubanga tukimanyi bulijjo nti Jose Chameleone bw'anaafulumya oluyimba emirundi gyonna abantu luba lugenda kubawoomera kabaka yagamba nti bw'oba n'ekitone n'otakikozesa obanga ataakifuna. Bw'oba nakyo n'okikozesa olwo oganyula abantu. Ebbanga ly'omaze ng'oyimba abantu bannya bafunye emirimu. Olw'ekitone kyo ky'otambuza kati bano bonna abakwata obuntu bano bonna bazze wano lwa kubanga oli wano. Obuntu bwe bakwata si kwe bagenda okufuna kasente. Oluba balya ku ggwe. Konsati gy'ogenda okukola ku cricket ovo ab'omusolo bagenda kukunganya ssente olwo gavumenti ng'ezimba enguudo erya ku ggwe ttiimu yonna gy'otambula nayo production team
abo bonna bonna baba kulyako era nze njagala kukugumya bugumya mu mulimo gw'okola ogutwale mu maaso ekintu ekimu kubisinga okumpumuza kuwuliriza buyimba bwe mba nakooya ate nkoowa naye bwe mba nawuliriza obuyimba nga mu ddembe lyange obuyimba bwa Chameleone ono bumpomera obitagambi na buli buli obwedda bujjamira bwani bumpomera okufa obufi n'owulira kwegamba n'owulira ng'emirembe gikomyewo n'otoolokoka ne nkomawo okukola emirimu gya Kabaka nga ndi bujja awo nno omugaso gw'omulina gw'amaanyi okusinga ndooza mmwe kye mulowooza oba kye mumanyi awo nno mu kitambuzi nsanyuse nnyo okulaba kkojja ng'omuto Douglas Seeguya mbadde ndudde okumulaba ne mugamba nti ng'oludde okutuyimbira nga tuwoomerwa ebintu byo lwaki osirise nnyo kaakati ekitono n'okikozesa okaddiye kati oli musajja muto kale nsanyuse nnyo bwazze n'emukulu we ndowooza ku lw'ekkumi naye anaatuwaamu ne tuwoomerwa obulamu ntitukweyongeza n'okweyongeza mu nnaku endala ezijja kubanga tuludde okumuwoomerwa fe abaagala obuyimba awo nno njagala kkoowoola bannabitone bonna abayimbi abakubi b'ebivuga abazinyi b'amazina abayamba abayimbi okutuwa okututuusaako ebyabwe bebayita abali mu production mbasaba bonna batwale omulimu guno nti si byakwewummuzaamu si byakwesanyusa omanyi bannabitone oli wajja ku stage tugambe nga munnakatemba n'ayogera ebisesa tugambe nga bano bamawula and rain okirabanga ekiri awo gw'okirabanga ekiri awo kyakuseka busesi nedda oba oyagala okumanya nti si byakuseka busesi genda ku stage naawe otusese onoolaba obuzibu bw'onooyitamu si byakuzannya abayimbi bano naludde n'ababasibako olukongolombo basaba sente nnyingi ababaganda basaba sente nnyingi nabo bajje batuyimbire atufulumize ennyimba ttaano tulabe bwe balowooza nti kyangu guno mulimo gw'amaanyi nnyo it's deep it's very serious work it's a very serious industry the music waffe ndaba asinga we Nigeria naye kye batusinza abanigeria bo baategeera nti gw'omulimu si byakusanyusa busanyusa bantu omuntu yenna akola omulimu n'atamanya nti mulimu nti gw'amaanyi kabe munnamateeka nga nze kabeere omusawo awo nno njagala bannabitone bonna be tulina mu Uganda bategeere nti bali ku mirimu awo nno bwe munajja mu konsati ya Chameleone ku lwokutaano munaaba temuyamba Chameleone munaaba mweyamba mweka naye n'ekirala olw'okuba nti nno musajja ekitone akirina amanyi okukikozesa nkakasa nti lunaaba lunaku lulungi tujjemu engatto zino ezigendera ku masuuti tuteekemu ziri ezirya dansi